Maria's Bridal be banyambaza okulabika obulungi bwenti era nga basangibwa mu kibuga wakati awo ku Loom Street opposite Zai Plaza oba opposite the arcade. Kafulaya ojja kuba okalabaawo akapande akalanga edduuka lyabwe era ajja okuba amaaso ebiteeteeyi ebitiribona obulungi ennyo ebimasamasa obulungi ennyo okuviira ddala ku gawuni z'abagole ennyambala yonna gomesi ba metron ababuuza Maria's Bridal ye ansa era kyekyokuddamu kyo twegatteko tugende mu maaso n'emikolo n'embaga olwaleero twatindika olugendo paka Busunju nga mwana mulenzi omugeya jingo oyo nno nga musajja musuubuzi musajja mutunzi wa speya musajja atetenkanyiza obulamu era gye bivudde yonna gy'abadde n'omwagalwa we Marian ate baakiggadde mu ngeri ya style bannange baagali baagenze mu bakadde era nga omukolo gwabadde so massive and very organized baatimbye bulungi ne entimba yabwe nga webatunuulira kiranga ddala nti ekintu lwaki w'obudde okukitegeka beebuuza ku bakugu ba service providers ne bafunira ddala aba bakoledde omukolo nga munyuvu lunch enjeru yeefuze nnyo omukolo guno ne kalangi aka orange wamanyo tabula bulungi nnyo ate omukolo gwe ne guvaayo bulungi nnyo Marian yayambadde my goodness yasookedde mu kagreen ako amange nga yenna agumidde awala katonotono kayina figa kakanyonyenyonyonyo kitegeeza Marian yatwala obudde okumanya lunch ye engeri gyali nti wa brown bulungi nnyo yafunye kalazi nga zimutulako bulungi nnyo nakumusibibwa gomesi nga yoyo yennyini Marian yanyonye nnyo era tumukuliza kutuuka ku kkola lino tulokalire tulabye emikolo gino ebya Marian byabadde byanjawulo nnyo era nga bwe twogerakonyikadi we nga bwe yagambye ebya Marian si bya bulijjo kaka ya Marian gyeyagabudde abantu waw kilos mwana yakitadde ku lebo ya waggulu nnyo twegatteko sijja bikumalira yenze Margaret Namwanga Lukwago ku lwabukedde TV ate ngaera nyongere okubagamba nti very soon tubaletera presenter omulala ow'emikolo n'embaga okuddira Jamira Nampera mu bigere nze nga setin nja kuba mubanjulira mu butongole nga tumuleese era auditions zigenda mu maaso muleete okusaba kwammwe abalina obusobozi akalango kayiseo naye nga mu byonna tubagamba nti mwebale kwagala bukedde TV abalanga naffe tubeebaza ate mu buli ngeri abatuwa emikolo nammwe tubeebaza nammwe ababeereyo ne mutulaba ate ne musiima bye tubaweereza tubeebaza tulokalire tusaba omukolo guno gwatambula gutya kyaggwera wa mu fireworks waw kino kyali kijjo njagala vina kwamu sagala nabalana mutima gwange simu yabayaba sigaba nabalana abagole baffe ab'olwaleero kansoke n'omugole omusajja ye Ssebatindira George era nga yakazibwako eri omugeya ejjingo eryo nga lye lya bizinensi erikola ssente ono mutabani w'omugenzi George William Kabuye ne maama omugenzi Nangobijja Center ate ng'omugole omukyala ye Kasalirwe Marian ono nga daddy we omulungi ye mukulu Kasalirwe Dilisa ate maama omulungi ye Nazziwa Ani abo bombi nga mukama akyabakoonye omukolo Ssebatindira George oba muyite omugeya jingo okusinziira ku mukyala we agamba nti anyumirwa nnyo okumala akadde ku mazzi oba okufunako obudde obw'enjawulo n'ensolo ze nnamba mu faamu anti musajja mulenzi mulimi ate nga businessman oyo ye Ssebatindira George oba muyite omugeya jingo so ng'ate omugole waffe omukyala Kasalirwe Marian era nga naye anyumirwa nnyo okutambulako okulambula ensi ye n'ebitundu ebirala mu nsi z'ebunaayira bano baagalana banyumirwa ekintu kyabwe era nga mu biseera byabwe eby'eddembe bamanyi okugenda ku Dubai ne bajja ku bulamu abagole baffe benkuleetedde olunaku olwaleero katuta
batandike emikolo gino mu butongole olabe ssente ze baateekamu obudde bwe baateekamu okwagala okuli mu bino wamma ddala kitoofu amapenzi bwe galina katutandike omukolo gwaffe mu butongole. Entiimba ennungi kintu kikulu nnyo era bano bakozesa nnyo entiimba eriko ennaku zino yeeno ey'okukozesa bu green carpets wansi bwatyo ne Marian yakakasa nti akozesa white boards abagenyi ne gye baatuula n'obutebe nga bweru okussaako ebimuli ebiyika okuva waggulu wamma nga mega tent agifuulidde ddala ya njawulo. Yakozesa green carpets okuviira ddala mu nnyumba gye yakumbanga okuva wamma teyalinnyako mu ttaka. Omukolo gwaffe ogw'olwaleero tuli Busunju okukala amatendo gye bazaala omulungi kasalirwe Marian. Gabana mitimo kwano gutu sobola eh ubalaba kwemola omukwano gubatabula na era mbumo wasanyo no banga yakamulaba eh amasanyala mukasera kana tulengera abagole baffe nga batose ku kifo amatendo we wategekedde banekedde mu busuuti awamu n'amakanzu nambe mitegansweera sebo kitange saba nkuwere abakulembedde agamansukira naye akusiimyeko naye bw'omala okukamuwodda bbali takulinnya yitwat tokubye nnyo odiddemu omanye empaka z'olina kyekyagobyale mu magye kaseese sooka omumpeera akazina n'ompulire omukulu omukama yakuwa omwana omulabye katukubenga leeno twebaza olw'ekirabo eky'omwana ono essebo taata kitambuze wangi mukulu yegwe wuuyo kitange nga be bafa balaga okujja muno omumwo nkubuuza bino wammanga essebo mukulu ozootya kitange bwe ntegedde nti ebintu bitambula bityo essebo nsookedde mu ssaza ly'ekyaggwe mpulira mukulu tussa omukago n'omutaka nnamutwe ankwasizza kojjaffe ow'engabi kitwe byo taata n'antuusa eri ow'enseenene enkata kitange ampadde ssebuta mukulu waffe ow'engeye mpulira kitange n'enkongo jjo ow'emmamba kizito eka aleese ekigula luggi emukulu aleese kizito omuto ye taata njagala bamukulembera empolampola emukulu era nga bakulembera akayimba ako kakaleeta abaana bange abasawo bajje bageme ekyalo ate mukulu tomweraliikirira ebimuyuuza biri mu kitasi ku mutwe abagenyi bwe batuuka waka abaana ba waka bakola ogwaabwe tusooka n'abasawo okwekebejja abagenyi baffe oba tewali alina kizibu kyonna bwe batyo tubalengera nga bakomba bagenda okugema abagenyi baffe n'oluvannyuma abagenyi baffe batuuke bulungi kabakkalire ate twongere omukolo gwaffe mu maaso. Abasigadde okuba bukumi ngalo webale muzukulu wa jjajja Kasujja kale mukubengala abengeye wangi naye mukulu nkubuulire taata ensi erina ettima okumanyanga ensi erina ettima ono mutabani w'omulaba weesanga naye kati alina amuteeza okuzirya ensi tesaasira kale bannyabo amakubo tugayiseemu
akatabo kafe aka Vision Group aka Bride and Groom okubira ddala mu Vision Group edition eyenkaga mwenya era nga kanyumyo kamala omazi omukole waffe aliko omulaba bwe yashananye awamu n'omwami we Aloysia Organics MD Weds. Wow, atenga munda tulabako Jaja Mzei, President Museveni ne Mama Janet ku myaka 5 gye bamaze mu bufumbo. Akatabo kano kajjudde ebirungi byereere, ennyambala esaana ku mikolo, entimba esaana ku mikolo, buli kimu, cakes eziri ku mutindo, tosaanye kusubwa bride and groom ku mutwalo gumu gwokka ng'okeefunira ate nga omanya engeri y'okutegekamu omukolo gwo ne gubeera mulungi. Ba service providers ab'enjawulo naddala abakwatagana n'emikolo n'embaga bonna mu bride and groom. Ate nga mu buli ngeri New Vision tubeera na n'omwoleso ogwa bride and groom, tosaanye kugusubwa, buli mwaka gubeerayo, tugeha ebintu eby'enjawulo buli kimu osobola okutegeka omukolo gwo mu lunaku olwo ebigogaawo. Mu buli ngeri bride and groom mwekwate bingi ebirimu era yongere okwekomera ku Bukedde TV program mikolo n'embaga, ojja kuba oyongera okumanya biki ebiri mu bride and groom naye nga yonna gy'okasanga kalabise bulungi bwe kati omutwalo gumugoka ng'okeefunira. Okya program mikolo n'embaga, nange Magret Namwanga Lukwago ku Bukedde TV.